We have instructions from the DPP to commit the accused person for trial to the High Court. Here are the summary of the motions arranged. Accused person, you said you understand Uganda? Kutegeza koti nti nsanguzo na kuruwariro nga baina ya gilo kuva ili sababu government okusindika mu koti enkulu na kuruwariro okumunyiza musango lukuwedde bino mashukunganyizibwa era bakuba na bakuyiza mu koti na kuruwariro tutegedde. So you can have a copy of the indictment and summary of the case. It's in the document. Yes, tukyali wamu ku musango gwa Hajji ne Hajji ate nga we twagutandika era tweyongerayo. Emirundi giri gye tubadde tugenda mu kkooti. Omulundi ogwasooka gwali gwa kumusomera. Jjukira nga we nabagambye nti guno omusango omunene. So wali mu kumusomera omulundi ogwasooka yali talina kuddamu kintu kyonna kwali kuwuliriza. Yali first reading. Second reading nakwo kwali kuwuliriza nga talina kyalina kuddamu. Olwaleero ebadde third reading. Kyeva olaba kati babagambye nti okunoonyereza kuwedde kati olwo bamusindise mu kkooti enkulu awo okutandika okwewozaako. Okugenda okubanga kutandikira ddala ddala awo n'okubanga ki n'obujulizi awo n'ebirala ebijja kubanga byeyongerako naye byonna nga bigenda mu maaso kankutwaleko ddala ddala wali Hajji ng'ayingirawo abantu engeri gye bamwanirizaamu n'okumulaga abawagizi be kubanga buli sayidi eyina abawagizi Hajji eyina abawagizi be abagamba nti ffe tuli kulwanirira Hajji ate ne Hajjati naye alina abakola ki abamulwanirira kansonga ekulageko Hajji nga bamuyingizawo. Hajji wuyo abo mulabanga mukazi watu Hajjati Zura ye bamuleetedde mu kabangali ya poliisi anti okutya kungi nti abantu bayinza okugajambula mwalaba ebyaliwo luli yagenda ku NASA kyonna ekyali kyamutuwalayo yamanyi naye ekigambibwa mbu yali agenze okucupula kubanga nti mu bintu ebimu ebiri mu bujulizi obwateekayo deeti zaali tezikwatagana boogera birala boogera kino na kino so mbu yali addukidde ku NASA engeri erinnya y'omuntu gw'amanyi yali ne munnamateeka we bwabeeko bye bakyusa niye ndowooza mwalaba ebyaliwo kwegamba okutene kweyongera era olunaku lwaleero bamuleetedde ku kabangali ka poliisi era ng'abantu bamuwogaanira. Hajjati Zura ne Hajji naye era kankutwaleko ko atoyongereyoko olabe biki ebibadde mu kkooti bitambudde bitya bigenze bitya ya court session nga bwebadde abadde abeera wamu nomanekisiwako obuzibu nabaana balalana yavaana bo mubufumbu bulala era nga abawala abaali basula mukisenge kimu n'omuwala yatusibwako obuzibu nga basula kukitande kya dabudeeka nti mukiseera ekimu mumwezi ogw'omwenda omuwaabi yategeezebwako abaana be nti gwavunaanibwa wali
Oshoba no yingira ku sene chawe era no ku ntumi kwano no mwana uyo sene ichu. Nti chino chale tiro mwali. Okuyita omwana okuva mu somero ajja ase ebyo. Era n'okumanya emundi emeka gyabaawo n'okutuuza kyakyaliwo emundi egiwerako. Nti wakati w'omwezi ogw'okutaano n'omwezi ogw'omwenda gwavunaanibwa kuliko ebyomukwano n'omwana eyatuukibwako obuzibu era n'omutegeeza nti talina bubaamu bwa mulira nsonga eyo basi ki ojja kumutta. Nti omuwaali agenda maaso n'ekubeera omupoliisi ye Kajjansi era olulyakwatibwa obuzibu ebibuuzo omusango wa kwekulaana. Nandigenda tusa omwezi gumu gwe 10/2024 omwali tusibwako obuzibu yakirirwa polisi fomu namba 3A era nituzirimwa nti yali asuuse okuva kubizibu kwali tuse mujumbe n'ekyama era nti n'akabubi akabi kutambulo n'ekyama kali kamaze okukulwa oluvannyuma lw'okubatakisibwa emirundi egiwerako. Nzigenda tusa omwezi 2 ogwe 10/2024 nawo avunaani wagenda n'okubererwa ku polisi fomu namba 24A yali kizuulibwa nti wali mulamu bulungi na n'obwongo okukola bulungi. Oluzi olwo ojja kuyingiza ku buwandiika buno wammanga mu bujulizi bwabwe polisi fomu 3A lwagenera omwana ebbaluwa ey'obuzaale n'omwana sketchmark H4 abaamwe mu musango guno ebifaananyi ebyakuba mu kifo abaamwe mu musango medical examination form police form namba 24A lwagenera gwe avunaanibwa n'ebiwandiika ebirala kkooti byeneebakkiriza okukozesa. Ebyo munnange nga webitambudde olunaku olwaleero naye nga nja kweyongera nga nkuwa endowooza z'abantu nga we boogera ku musango guno. Kyemmanyi nti ne munnamateeka Honorable Muhammad Nsereko alina kubaako ky'atugamba era byonna byonna nja kuba nga mbikutuusaako. Katandike nno. Antamungu nga bayise amateeka bayise etteeka eronda minisita twala abasajja offices abasajja mwe baloopa bateekawo ebitongole abasajja nabo bafunira obwenkanya abaana b'abantu bavundira mu makomera abaana b'abantu bali mu makomera nga babawaayiza buwaayiza nga babawaayiza nti balepinga omukazi gw'osa naye akuwaayiza kigambo muwulidde omulamuzi ng'asoma bagambye nti baakebera omusajja talina wadde enjaga omusaayi gwe mulamu talina amuwadde akantu akamu mwenna mujjukira bunyi omukazi atugamba nti omusajja anywa enjaga ateekayo emijanja batugambe baakebera omwana tebalabanga ku nabaana evaayo mwenna mukimanyi n'ekyasanula eggwanga ye nabaana emyaka gye nnina nze ndi mukazi mukulu tuzadde n'abaana tubayisa mu bitundu byaffe sebanga ku nabaana sikimanyi okuleka nga dokita agindaze naye mwenna mujjukira nti ekyasanula eggwanga lyonna ye nabaana omulamuzi ayogedde ku kigambo nabaana omulamuzi babagambye obujulizi tebunnawe atabulaba tuli baleeta enkumbi ka tuba tulinze akisi oba tulinze kitiiyo oba tulinze ne wilubaale nekirako ffe tulirwadde okusigala ku mazima n'obwenkanya naye nga tutagala kukubira omulanga abasajja bonna mwemuli kamubeeremu abasajja abali mu makomera abasirikale kamubeeremu abasajja sandowooza muwulidde nti abaami beetaaga bwenkanya nti waliwo kituufu ababikola naye ate waliwo abamu nga just babawaayiriza kyebateebereza nti ne Hajjati ono okusinziira ku bintu ebiriwo okusinziira ku mawulire agatambula okusinziira ku bantu mbu alina ekikoosi kinene eky'abantu baakolagana nabo omukyala ono Hajjati Zuula. Juuzi navaayo ne nkolera emboozi wano ne nkugamba nti baatugambye mbu baamukubira embaga eye Kasese sorry oba Mubende nti baamwanjula mbu baamwanjulira omubende eyo era nekigambibwa mbu eye Mubende nonno mbu si myezi gyawala mbu neye mukyala Justin Nammere yalimu era nti Justin Nammere mbu mukwano gwa Hajjati ono nnyo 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 nnyini ddala era mbu bakolagana
sigamba nti ebintu bino abiyingiramu Just Juice wano mbo mukwano gwe mbu balina engeri gye beetegeeramu bo ng'aba abantu so era kiteeberezebwa mbu n'okutalaga eyo mu baminisita eyo gye batalaaga owange tujja kuba nga tubikuwa ate gano mwagawulidde mbu waliwo abanoonya miliyoni 300 mbu za Beiru mpozi nga nze sirina magezi naye nze nkuze kutuuka wano sirabangako muntu gwe babeyiringa out ku miliyoni 300 meeya ne banno ne bajati be wakyaza fenna tuli saidi yemu saagala tulumaŋŋane ng'obukoko naye ebyo ebyokufiraafira abantu nti mwagala bajjamu ssente zigenda beyiringa out haji miliyoni 300 nga babeyiringa ki agenda kuvaayo n'abasibe 10 nti tubabeyirinza abasibe 10 lumu naffe nno bannayuganda mutufudde abasiru abasembayo meeya please togenda sitoli ya haji si egenda okugulira emmotoka ogira olinya booda kakkana naffe twalinyako ku booda miliyoni 300 njagala mpulira ku kkooti ng'esaba miliyoni 300 gye njagala owulirako nze nkuze kutuuka wano sigirabangako miliyoni 300 ozimanyi tuweze 10 tuweze 2 twongereko 300 nga tugenda zijja wa bannayuganda yo nga kkooti esaba miliyoni 300 ezaagazaaki olaba nga babeire simaya ku miliyoni 200 ekumi ebiri z'ez'obuliwo meeya owange ate olowooza munnange honalebozo zaake abaana ba NUP bamuli bulungi mukimanyi mbujuzi wano eno ku sande twali mutyana oba mujjukira bulungi mbu omusajja yagaba ky'emitwalo 5-5 buli eyaliwo era mbu yakifuna 5-5 kati kino abaana kyevulaba kati bamunaabidde mu maaso bagamba nti mbu oba naye yaliya anti bagamba mbu opposition mbu olina kubeera mwavu naye batandise omuteeka question mark ekisooka waliwo omuwala gwe twalabyeko awo gwe babadde bacomplainingako mbu gwa recommendinze nti ate yeesimbe kugwani kuonalebo Joyce Baagala ate omuwala oyo naye bamutaddeko question mark nnene kati ate naye honalebo zaake bagamba nti mbu waliwo ekitagatta nalabizaake ng'agaba ky'5-5 buli eyabadde ewombu zike zike tuli mu tayimu ey'okugamba nti bannange eri bannayuganda bannaffe abali mu zi diaspora basondasonda mu ssente kuyambayamba eggwanga kulitereera kulitereeza kulinunula waliyo kadaama ali mu kiyumba agamba nange wetutuuse wano waakiri nja kukontributinga y'ekkumi bwe ssente ozikwata ziwa bagenda ku mwe mbanyiigidde mbanyiigira nnyo mmwe busajja mmwe ate we mulimba mbu mwagala ensi ekyuke yakutta ate mbu 5-5 agiwa balonzi kwata munwanirire webituuka ku revolution ati munnange essente zitambula tetulinaawo ate kati webavaeyo nga bajja babalimba mbu tuli eyo tulwana mulwana ki kiki kyemulwana otuukiriza kubanga mu palamenti teriiyo makulu ge mujjayo teriiyo makulu lwaki temubigamba abantu muli bifere nze mwenna mbalinako obusungu wamma temumbuli ebyo munnange bo basalawo nti ekibalabanga tekitambula bulungi balina okyogerako ne bagamba nti nedda okusirika kibi katwogere amanye nti tekitusanyusa ate munnange ye Hajjat Stacia Mayanja yakomyewo mu ggwanga Uganda anti munnange abayimbi baffe oyo omukyala nno yali w'amaanyi nnyo naye kyonna ekyatuukawo omukama yammanyi lumu namulabakoko ng'akaaba amaziga nagamba nti munnange kyekituufu omuntu oyogera ng'amazima nti zaaliwo naye kati tezikyaliwo naye soga agende ku kyeyo naye simanyi oba yakomereddewo ddala oba zze Just kulabako ku bantu be addeyo ku kyeyo solo ng'azaakola ssente.
tumulese alogalo ge tumulese aja titumulese alogalo ge tumulese aja titumulese alogalo ge kulika yo aja tibanange kulika yo ngonyiriride banange oh my god banabafana kunkabya mazigo basiga sigalabika baje tears of joy banange mwebalisanye kwalo kibaka hadi you are such wonderful hi darling hi dear I'm fine how are you do you feel the weather don't even mention How is Uganda so far? I love it. Oh my God. Even we can't wait for June. Exactly. Banange, this is so overwhelmed. Oh my God. Sinawa chitegera. I'm not getting it well. But I'm so happy about it. Like this, Karateno love Jemuli Mukundaga. But don't you miss it? Tokawa. Don't cry, Ajati. Bafani baba ndaba kumisinga. Yeah. Okumanyanga I am here. Ntaandika shows on Wednesday. Okasa. December yona ali booked. Ali booked yena yena. Alhamdulillah, management nunji. Nenga bantu mwe munjagadde nnyo munjagala nnyo. But I'm here by the way. Tugenda kiri abinga bintu binji nnyo. Bamuti. Tuli ku NCK TV era nkugamba kimuntu bubanga tona subscribing kekade subscribing ringing that notification bell sharing liking yes tuina maulire manje nyoke tuina okubanga tukutuusako nako lwalero era nga bingi betugenda okubanga tutunuulira embozi ya Haji ne Hajjati yompanvu era yeyongerayo twagitandika era tuligimaliriza mpaka nenga tuina okufollowinga ninga ngawe mbasuubiza nti mu masaawo tujja kubanga tufunako munamateeka omu kubanamateeka bahaji omukulu honalebo Muhammad Nsereko ajja kubaako kyatugamba oba ajja kubanga atulambululira ebiki ebiddako n'enteekateeka zonna jukira juzi yavuddeyo n'abanga akuba omulanga nga wenkugambye nti bamugambye waliwo okugulira okubadde kutambula wansi eyo mbonga kukuta era ndowooza zeze ensonga zimu zemwalabanga bagamba nti ebintu byeyongerayo ne batuukira ddala ne bafunayoko n'abakyala nga bahajjati n'abaami nga bahaji be basobola okubanga bapaleddinga mu maaso ga minisita nga bamugamba nti bo banyina bahaji atabamu bali mbo ba brothers bahaji ne batuka nokakasa minister nti haji ekintu yakikola nti era yatutumye nagamba nti amobutufu kubulira amazima nti ekintu yakikola mu musonyiwe era mbunga balinako n'omudiri gw'ensimbi gwe babadde baagala okubanga ate bawaayo mbu ebimu ku ebyo nga basuubiza n'ekizimbe ekya Haji nti nakyo kijagenderamu singa mbu minisita nakkiriza okusaba kwa Haji nti ekintu yakikola bagenda okutuukayo batiimu Haji nga bakabatema nti ebyo muliko tebimulagi Haji yakkiriza dda era yatumye dda waneno banyina ne ba brothers be nti bakkirize nti tukkirize atubeeko n'enzikirizaganya gyetuukako nti asobola okubanga avayo munnange ate ntiimu Haji naye neekologwayo ne bagamba nti ekyo kyemwogedde naffe katukunganye ba brothers ne ba sisters betumanya abahaji bajje wano batukakase ekituufu kyekiriwa okubatuusa mu maaso ga minisita nga baali baddeko bo nga si beebo nga bali baali bafere so ensonga zino mpanvu nnyo naye nga ffe we tuli nnyo tujja kubanga tuzikutuusaako nga bulijjo tujja kutambula mpola mpola mpaka tukiguse abange Haji ali innocent oba yazza omusango kituufu nesha bamuwamba bamukwata oba edda woba Haji ali innocent nga nesha yawambibwa woba Haji ali innocent nga nesha teyawambibwa twagala tumanya intention za Hajjati woba Haji ali innocent nga kituufu nesha yawambibwa twagala kumanya ani yawamba nesha kudiru ki era kize kibawombanga ki
kino nno twagala bombi bafune justice. Twagala Musha afune justice bw'oba kituufu yawandibwa. Twagala Haji naye afune justice bw'oba nga kituufu teyakikola. Ky'ekintu ekiri mu ddiiro. Tuli ku NCKTV. Munnange oba nga tuna subscribing kikadde, subscribing nga nzikiriza mbye nga nkwerekereza, tujja kuba nga tukoma mu masaana mawulire mangi nnyo tofaawo.